Bekikwatako tusaba famire ezo zifune okuyambibwa. Bamagye ne poliisi beetoolodde essomero lya gavumenti erya Namasumbi Umeya mu disitulikiti ey'e Mukono okukakanya abayizi abadde batandise okwekalakaasa nga baagala okumanya enfa y'abadde akulira essomero lino. Amagye ne poliisi bawaliriziddwa okwebulunga essomero lya Namasumbi Umeya Senior Secondary School e Mukono nga kino kiddiridde abayizi bano okuteeka ku nninga amyuka akulira essomero lino Salim Kivundu okuvaayo abannyonnyola enfa y'abadde akulira essomero lino Mabiriizi. Bano okwekalakaasa kiddiridde ekigambibwa okuba ebyokoola okulinnya ku muyizi nga ne we batuuse ku lumbe abafiirwa baabatabukidde nga baagala baamuka olumbe nga bwe balambulula. Omwana agamba naye njagala mpulira nina ekintu ekindi ku mutima nakye njagala okukyemu ayingira buyingizi domu zaffe netwakirigwereeta tuli baana bawala ogenda okuweeka nga tulabadde obwerere waffe ogenda okuweeka nga batukubye emiggo batwebasizza ku mpaka naye ng'ekintu kyabadde simple tobadde twagala tutese ne administration ne batusuubiza otugoba ku ssomero. Embeera eno ewaliriza atwala ebyenjigiriza mu disitulikiti Rashid Kikomeko n'abalala okutuuza olukiiko bunnambiro okulaba ng'embeera edda mu nteeko. Nja kujja ndiggale muddeeka mweyiye alina amatu awulire. That one you must stop demanding unnecessary things. A few things which we have done, we have voiced it, we are good to go. We tujjidde ku mpewo ng'embeera tenadda mu nteeko naye nga poliisi ekola ekisoboka okulaba nga tewaliiwo kutwalira mateeka mu ngalo. Nange essomero Namasumbi litambulira ku musingi gwa ddiini. Kati ebintu eby'emizimu ebyo nze nange sirina kye nsobola kugamba. Marvin Museeyeye yakusakidde eggulire lino ku Rapkede TV. N'eggulire eryo kankuwummuzeemu katono ate nkomewo n'amalala.